Nangaba zininsawo zibaba sente zonna zewasasula wasasula mulago sina sente zinateeka mu nsawo kati oba oyagala genda olope mulago ntino wagisasula nekulongoosa bubi ate bwona ogiroopa bajja kukuba amasasi bakutenga kaweesa kyo ngenda okuyamba kiri kimu ogenda kuleeta sente ezo nkutwala ekiruddu naye ekiddirira kyonna ng'owedde famire yo tenjuliranga kulya sisobola Je suis venu à la maison. Lwaki muli avaayo okunnyamba amuyita n'amuwanguzi n'ebisirika muli avaayo amanyi kye yankola yali mu kunkomya bukoma ndowooza mmala kufa. Ebirowoozo by'ogenda okulya mu pulogulaamu eno si bya management ya Gossip Life, wabula bya muntu ssekinnoomu nga bw'abyogedde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mbalamusizza mwenna baganda baffe wonna w'osinziira otulaba. Amannya yenze Sakozi Faruk. Mwekume, mweberelemu, bera neka sanitizer, teka ko mask. Ebintu byonna bibere kabisa sana. Mama kankuwe kantukano. Mwebere ng'okola ki? Corona jali. Okitegedde? So, baganda bange, wano wendi, ndi ne mwannyinaze, Lydia. Muganda waffe, Lydia. Oba mama Lydia. Oba kyonna ekiti ky'omutwaliddemu. Ensonga ezitulese wano tuli eno Kyebando. Omukyala ono bamukuula amannyo abasawo. Abasawo b'emulago bwe bamukuula amannyo bagakuula bubi. Ekibino ekibuno omukazi ali mu kaaba, omukazi asula akaaba, ate omusawo amugamba, omusawo we yaddayo mugamba ku byamannyo, yamugamba leetayo 3 million onyongereko akakadde kamu kitundu, ate omale simanyi sente tewaziwa mulago, kati ebintu biwanvu, naye waali abeere ng'atunnyonnyola amannyo, bannange mwegendereze abantu abo abakuula amannyo. Abantu abo osanga nga yintaani ayiga buyizi n'agwa mu kibuno kyo n'agwa mu mannyogo n'agamenyaamenya kati yagamenyaamenya ekibuno kimuluma mukazi akaaba mulago enewe katusooka tuwulirize emboozi ya Lydia atubuulire ekituufu. Lydia nkulamusizza amannya bampita ko businge Lydia ko businge obeerawa mbeera Kyebando. Okay. Kakati kobusinge bakuzala wa banzala Masaka. Masaka side chao Gayaza. Gayaza. Ojo otya mu site mukujja mu site bonamala P7 baba wange omwabeera Kampala bwayise. Okay. Nenzija nentandika okubeera naye yali holiday. Olwamala senior wano nenzisomera keno olwamala abazadde ne bafa. Okay. Nekomaawo nentandika okubeera naye. Kakati kobusinge Lydia, mbadde njagala omuntu ategeera ebintu byo byajja bitya, ebintu byo biri bitya, ebintu byo bye biki, soko tubuli ebintu bino bitandika bitya ebyamannyo. Ebyamannyo abazadde bwe bamalirawo okufa kuba taata bwe yafa ne bayitawo omwezi gumu maama n'afa. Mumutwala okufa nga sina gwemba naye nawe e Kampala nampita n'enzija nentandika okubeera naye. Mu kubeera naye waliyo senga muganda wa taata ng'ali mu kyalo baba n'angamba senga ali yekka mu nju ate akaddiye wandibadde obeerako ne senga ne ŋŋenda ne mbeeranga ne senga nga mbeerawo naye senga kati akaddiye mba ndi ne senga ekiro ng'erinnyo linnuma mugamba senga erinnyo linnuma nga ŋŋamba ojja kgendako mu ddwaliro nga ŋŋenda mu ddwaliro nga badijjamu erinnyo. Bamala oddijjamu. Ddwaliro ki? Ddwaliro liri Masaka. Basookera lijjamu Masaka? Iye. Otyo? Bamala oddijjamu, we bajja erinnyo waliwo akantu kaali katini nga kazimbye.
nganzira yo bonna de musawo yali taliwo ngankubira babo webwa ise Kampala ngam yali ansangidwa ngenda kujene wa baba ngangamba ajangu jangu eno kati ate esawa zinonze nino kuwa sente jangu eno dalarumu kwa kati senga akadi atoka rubirire senga jangu eno ngakwate kubo nganzija Bwena janga ngende mulago ngamba nyonyola. Mulago chi? Mulago Kampala. Uwe Kampala wano? Iye, mulago we Kampala. Ngamba nyonyola nganzija. Ngamba ngamba, tugenda kusoka kusala kanyama. Tumale tukolene X-ray, tulaba kakantu, bate kalimu kansa kazingi. Nga vansa basente, baso kango kusala kanyama. Nga babu gabanyamu emirundi ebiri. Nga nsasula etano mulago, etano wandegeya. Nga babu ndagambu chupa. Nga babu ngamba tuwa gala tuwa ulemu. Tulaba oba, wandegeya chela oba na feshi tulaba. Ntie, buliwe na jango kumale miezi esatu. Neba chizuwa, neba ngamba kansa tuina, ila neba mpe mpapula zezimu kuzino. Zitulage? Neba mpe mpapula, neba ngamba tebala wabu kansa. Papula zino zawa? Papula ze mulago zona. Mulago hospital? Iye, mulago hospital. Neba ngamba tebala wabu, tebala wabu kansa. Ino, no kansa sini. Orama lidiza. University Department of what? Orama lidiza. Neba ngamba tugenda kutuwe kanga tukube bifananyi. Ebifananyi ebiyo. Nanzikiriza nga bifananyi sasule mitwalo etano kwebiri. Bakuba bimeka. Bifananyi byali bingi lwa kubula la buli siti bwambulako. Neba mpane ekisire. Ekisire ezo weziri. Kubabwe naddayo ke mulago ne banziramu si bulungi omusango n'engulopa mulimu ekisire nga 15 ziri mu fayi nga tonagenda mbya kulopa musango otuuka obagamba abe mulago nti amannyo gannuma iye bwe namaliriza nga bangamba obamala okunkuba ebifaananyi nga bangamba tugenda kulongoosa bwe tumala okulongoosa tulabe ekiddako nti kale nga bampa olunaku nga bangamba endwadde ze basuubira siziina ne kansa simuyina nga bampa ekitanda nga bannongoosa ngenda okuva mu kumaliriza okunnongoosa najja bansibya akaba bajja ku kitanda ne bannona ne bantuuka ku mulyango ne bampa akawunyiriza nga bwe banyumiikiriza awo nakoma okutegeera ne banyingiza mu ruumu bandwisaayo ngenda okudda nga babaaba abandiko nga bakaaba Nabo ndi wano nabo waneno nga bali mukaba nga ntunula bwe natuna ne mbagamba baba wano nga mukaba ne bagamba tubadde tumanyi ofudde oludde onyo okudda engulu nga mbasaba kundabirwamu ngenda okumulisa eno munda nga noludda lwonna nga namanyo kino kyonna ena bagajemu nga gonna teririnnyo nalimu ne mbuza musawo amannyo gange nga tegalimu natanziramu Naddomu ogwokubiri, namugamba musawo amannyo gange. Nangamba tofaayo tofaayo. Kye baakola nangamba jangu ne tutuula ku katebe n'akwata waya zo yaziteekamu mpulira. Ng'akwata waya n'akuyisaamu bw'ati nakkiriza, n'akuyisaamu nakkiriza, n'akuyisaamu nakkiriza. Namugamba musawo binnuma, yali Dr. Musinguzi. Musinguzi? Iye. We mulago? We mulago. Wagenda mulago ki kati gwe twogerako? Mulago omupya, mulago omukadde? Mulago omupya. Galo mpako kushintu. Nagenda mulago omupya. Neba nemvayo. Namala namugamba musawo binnuma. Nangamba nti noguma. Njagala ki amannyo gano nga maleyo. Nandekerawo akantu katini nnyo wano eno. Nangamba ogenda mala omwezi mulamba nga tunywa. Kano kende sewo ogenda okuyisa ekyokunywa. Era nga nkwata akajiiko ng'ak'omwana omuto nga mwentisa ekyokunywa. Olwamala omwezi ne guggwayo ne nzirayo mulago omupya ne bajjamu waya. Ne bangamba togenda kuddamu kulya kintu kikaluba kyonna. Ate luli mbadde sikula nga linnyo lyonna nga buli kimu nkirya. Amannyo ameka gaali gakuluma omuntu tumutwale mpolampola. Wagenda n'amannyo ameka agakuluma era bajjamu waya. Linnyo lyali limu nga sikula nga ku linnyo lyonna. Ng'erinnyo erivuddemu balina kuggyawo ako akanyama akaali kazimbyewo nga amannyo gange gonna mwegali. Kati bo luba lwonna amannyo ne bagajjamu tebandekerayo n'alimu era eno kinyama kyere kira gonna bagajjayo kyonna gonna genyama gwerere nenzirayo ewaka bayita emyezi mukaaga
Nampuli baba na ngamba wala kujia manye shintu nga chizimbie. Neba ngamba, ah, tofayo. Nambaba na ngamba, nambaba na ngamba, baba kastate shunuma. Newa itawe chisele la na ngamba. Nunga baba shintu te shunuma. Ngetama ligenda lizimba. Ulama baba na ngamba didayo mudua lido. Oba nyonyole jeba kulongo osiza. Nenzila ye mulago. Nga nonye dokte ya nkwa lako. Dokta nesimufuna. Na gwe nabuza nga nina dokta chitia mwesu gwe nonye. Nabangamba taliwe sawa zino. Nenzila ye waka. Nengamba baba msawa ambuze. Niwaitawe ele miaka jali ebili. Nenzila ye la nambula. Baba nengamba tugende mudua lido. Nengenda mudua lido nebampanga yoku dagala. Ngambela mire dagala unestandi kilizo kunuma nechisirikamu. Katiguno mwako uguwede. Nishintu nishitu kila dala. Baba nengamba daye mulago obuze. Wadewe bakulongo sezate bali wubaba mumulago. Nenzila ye mulago. Nemba gamba najja wano nga nina. Nagena nebaluwa zino. Mulago ne mwankolako. Amanyeno baga jayo na ye shintu shizimbe shunuma. Neba ngamba cha tugendo kola, neba nteka kashitala, neba nkebela. Ogena leta mi mtuala abiri, ojofe tukudemu. Abe mulago beba gamba? Iya, abe mulago. Bawe ya abiri bakudemu? Bawe ye mtuala abiri banziremu. Otio? Kela ne mtuala mtuala abiri. Benatuka yo, doktomu, bamita Calvin, wao mulago. Na wandika kwene baluwe ya nsibula. Eno. Na wandika ko, namba ya simu. Na wandika kone erinya. Mulago hospital inpatient dispatcher form. Okay. Na wandika ke namba ya simu na manya. Na ngamba ugenda kubinono doktor ya joku kwa lako. Mm-hmm. Samu buza ntuba doktor kwa lirawa. Mm-hmm. Nemu kubina. Mugamba doktor ndi murade na ye. Bampade kunamba yon sabanku lave. Na ngamba ndi shududu. Na mpa mweda shikanga sato. Mm-hmm. Na ntula mulago neninda. Paka sawa msambu na nkubira, nangambe shudu dumbudayo. Ogenda kufuna bode kulete marega waka sawe. Nifuna bode, nijibuza, nintuala. Wenatuka, nasanga ya varade. Varade baba babayo. Chirudu wa wakawempe, chirudu weri, saidi zeri. Erik salama. Salama lodi. Iye, shudu wa salama. Neninda varade babayo. Katimba ngendo kuingira. Nendoba dokte ya nkola kugumba denga nonya nga yono. Mbamu za chirudu. Nga sawa zinali mabegaga kliniki, mabegaga kasawe mulago. Kwa ya ngamba mba chirudu. Na mkubira. Kwa mkubira na gamba ya? Na ngamba ndi chirudu. Jendi mkubwa mpa mweda chika satu. Uh-huh. Ngenda kukubira. Na damu na mkubira na ngamba chirudu mvudayo ndi kudwa lilori yange. Na mugamba wana ngamba funabode kulete mabegaga kasawe. Kasawe chakamu. Katale. Mabega katale kwa mulago. Okay. Waluwa wedua li wajita clinic diagnostic center. Didi hawa mabega wa mulago. Batunda wana matoke. Mm. Na nyingi la barade nebavayo. Mba nyingi la yane kanga nange ne mwe kanga. Nga kujukira. Iye. Mm. Na mugamba msao ndu denga kunonye banga dene. Wanko nila kaya mulago yenza badaku vila. Mm-hmm. Na nekanga. Na mugamba msao. Ama nyoga nga wagabia mwanshu shuri muku numa. Mm. Na ngamba, I'm sorry. Ndabi kawena kulongo sani. Na shenera vila yu. Na mugamba ngenda kula ntia. Na ngamba ugenda kuja. Tugende wali murumu. Netukate kuba. Netuingira murumu wali. Bwetuwa tukawo. Netuingira na nkuba mwechitala. Na ngamba shogenda. Shetugendo kola. Hidiyo ni satu anziremu. Antuala chidudu anziremu. Akakadeka mna shitundu kakugule shuma. Na ngamba wanompa milioni satu. Nota gula kuma. Oluvaro ngenda duja murugwemu. Kubanga. Oluvaro nobotate kamshuma lugenda gwamu. Katuwa ino gula kuma na ye kalibu edu. Na mbuze wedu natuka yodi. Na ngamba chetugendo kola. Ngenda waduwa mchala. Na muita dokta ya ino. Ya ino obumba, obumba angabunji mwinga chaini. Nangamba nchale takadeka mne shtundu, okawoyo, ya gendo kuko lako, mtikale. Na mugamba msao, sante zo nyingi, nangamba ze sante ze ngendo kuko lelako. Kutake zangabagala milioni nyane shtundu. Milioni nyane shtundu, milioni satu antwale shududu, yenga iye, kamu shtundu, chechume shino kuntekebwamu.
Nengamba botale takuma. Bwe nkujja mu oluba lugenda gwamu. Bwono oba olina kwana agenda kudduka. Kuba ogenda gwamu oluba. Nolwekyo olina okugula akuuma. Nkakuteekemu. Namugamba. Musawo ssente nnyingi. Nasitukawo nandekawo n'agenda. Enkeera nadda ne maama omuto. Misika wa maama. Namugamba maama. Bansabye ssente naye siziina. Tugende tulabe dokita oba nsalirako. Olwatuukayo ne bangamba alishududde mmulinde ne ntuula ne mmulinda mba ndi awo najja ne mugamba musawo tukomyewo otusalireko yali atudde n'ayimirira ne ngamba zino ensawo ziraba sente zonna ze wasasula mulago sina sente zinateeka mu nsawo kati oba oyagala genda olompe mulago nti nno wagisasula n'ekulongoosa bubi ate bw'ona ogiroopa bajja kukuba amasasi bakutte nga kaweesa kyengenda okuyamba kiri kimu ogenda kuleeta ssente ezo okutwala ekiruddu naye ekiddirira kyonna ng'owedde famire yo tenjuliranga bantu bange ayagala basayininga enero yawantwala ekiruddu ekiddirira famire temujuliranga dokita kityamuweesi ne mugamba dokita lwaki oŋŋamba bw'otyo ne ŋŋamba nze kyenkugambye ne nsirika ne nzirayo waka ne mukubira essimu ne mugamba naye dokita essaawa zino obulumi buliwo ku lulwo singa amannyo tegava ye kino kyekyalibaddeyo ne ŋŋamba nze ekyo kyenagambye ne nsirika ne nzirayo eka ne ŋŋamba baba ne ŋŋamba omanyi essaawa zino ekyokukola sikiraba twali mulo genda omuloope ne ŋŋenda ku poliisi y'emulago ne mbannyonnyola dokita yankola bubi ŋŋenze tuteese nabe engeri y'okujjanjabibwamu ali mu kuntiisatiisa bagenda kunzitanga kaweesa ne tuwandiika ebbaluwa ne tugitwala ekiruddu ekiruddu ne bamuwa olunaku lwali lwakutaano najja bwe yajja yansangawo nabagamba siri mwetegefu kwogera leero nja kujja wiiki ejja ne bamugamba omuntu tumuwa eddembe lye kyaba ayagala onoosobola ddi nja kusobola wiiki ejja wiiki ejja ne bankubira nga ze yajja n'omukyala mukyala n'atuula awo mukyala bwe yatuula nambuuza okakasa yono yakulongoosa ne mugamba yennyaba okakasa yakimbuuza emirundi ena olwaddako nambuuza wamufuna otya ne mugamba enamba bagimpa okuva emulago nambuuza eriwa ne nzijayo olupapula nenjimuwa nenjimulaga ne mugamba enamba ya dokita nga dokita atudde wali n'omukyala ali awo oyo gwazze naye nga looya ne mugamba twazze wano nga twagala dokita amanyi kye yankola akimanyi tutuule tulabe nzijanjabiddwa ntya kati ye atandise kuleeta balooya nakinziriramu okakasayo ono nti ye era dokita wemulago yansiibula ebbaluwa eyansiibula nagamba poliisi neeyimuka nagamba omuntu ali mbulumi essaawa zino ekifo ky'okutuula mukoze mutya jjanjabiddwa atya ati omubuuzo obwo ne bafunawo okuyombayomba obutakkaanya iye dokita n'oyo looyawe ne beekuba obwama ne bafuluma ne bagenda ne tusigalawo mulago kye yakola ne tukola statement ne tugenda ewa state antony olwamala fayino nedda emulago ekisire zonna olwo tulimu mwaka ki guno oguwedde guno byonna bwetuli mukolera guno oguwedde olwamala fayino nedda ewa bakuula mwaka ki kati wayiseewo emyaka gizina 2011 nga wagizi gyonna mbadde munoonya nga yambula banange 2011 mbadde nga munoonya nga yambula nenetala emulaga emirundi n'emirundi nenetala emirundi n'emirundi nambula kati guno omwaka oguwedde ogutali guno gwe tulimu emulago baba muntuusirizaako naye nga tebamanyi ani gwe bampa nti oba mumanyi ne bamuddamu ne bamuyita awo bwe bamuyita n'agenda ne looyawe ne mbeerawo ne ŋŋenda e Masaka nga ndaba obulumi buyitiridde bwe natuuka e Masaka ne baŋŋamba dokita ne bankebera ne baŋŋamba oluba baalumenya ono tewali byuma kyetugenda okukola dokita yamenya oluba tali byuma bigenda kukukolako olina kgenda mu ddwaliro ddala dokita omu e Masaka naŋŋamba waliwo dokita eddwaliro liri Kampala bamuyita dokita kityamuweesi ne mugamba dokita gw'ogamba ye yantuusa ku kino kati sinza ate kudda mulago naŋŋamba bwe yalaba ebbaluwa naŋŋamba mu biseera ebyo nali njiga naye
Ne kitegeze bwanti nze we bankolera. Sokoli yagamba ata. Yangamba Dr. Shemwes mukwano gwange nali njiga naye. Twali tuogera nafuluma ku simu. Nangamba tajja kunsobola. Nengenda kudwalira erimu baliyita byansi Masaka. Ne bangamba oluba lwalumenya tetulisobola. Ne tugenda kudwalira eddala baliyita. Baliyita. Bya Dr. Sashitolekera. Didi. Budu poli. Iye. Budu poli clinic. Poli clinic. Ne bangamba tebagenda kisobera oluba lwalumenya. Nengenda embidizi waliwo Dr. Wamanya Lishinoni. Olwatuuka naye yangamba kye kimu naye nga bampandiikira eddagala. Ne bangamba eddagala lino olina okubeera ng'oligula. Kuba bw'otaligula osula ekintu kikutujjamu nga mulimu amasira simanyi obulumi bungi. Obeerina okubeera ng'olimira. Ne nvaayo nga pulaani eriwo yakudda Kampala nga Masaka bannemereddwa. Nengenda ebbombo mu barracks. Bwe natuuka ebbombo abasawo ne bankolako. Ne bampandiikira era eddala eddagala. Baluwa zaabwe ziri wano eno. Ne bampandiikira eddagala. Ne bangamba olina okubeera ng'olikozesa ekintu kino ogenda kufuna amasiro ofune kansa mu bwangu. Naye waliwo Dr. Vambala bamuyita Dr. Mpiima ajja lwakutaano. Olunaku bwe lwatuuka ne nzirayo. Olwandaba nangamba oluba lumenyefu wano tewali byuma bigenda kusobola. Ne mugamba musawo ngenda kukola ntya? Nangamba tewali byuma. Oluba lumenya wano tewali byuma bigenda kukola. Ne mugamba buli ddwaliro lingwa bye kati nkole ki? Nangamba tewali byuma. Nampandiikira ebbaluwa. Nangamba ogenda kugenda lakyo eggulu. Gyogenda okugenda. Nzirayo ewaka. Bwe naddayo ne mbuuza eggulu ntandikirawa. Ngendayo. Waliwo baaba omu abeera Mukono alina mukwano gwe namugamba nedda waliwo eddwaliro enaggulu ly'Abachina. Asooka agenda eyo. Ne ngendayo ne bandaba ne bampandiikira eddagala. Ne bamala oddiwandika ne bangamba ogenda kubeera ng'oligula omala emyezi egyo. Tulabe ekintu kino kizimba oba tekikendeera. Ne mmira eddagala, eddagala bwe lyaggwawo ne nzirayo. Bwe naddayo ne nsanga dokita ne mugamba dokita ebbaluwa yiina eddagala lyo mwangamba mbadde ndigula ndimira lyaweddeko. Nawandiika ne mugamba obulumi ne mugamba kati waliwo ekizimba wano mu nnyindo munda kizimbye kibeera kijja kinnuma nnyo. Nagamba kati kubire dokita jje tulabe ekyokkola. Dokita najja bwe ya dokita olwali okundabako. Nagamba ono lwaki ali wano? Nagamba abasawo ono. Mukwano gwange Dr. Shemwes nabadde naye ku weekend. Nagamba bamuloopa emisango ebiri ogw'okunzijanjaba obubi n'ogw'okuntiisatiisa. Essaawa zino bwe mumuddamu Dr. nakimanya agenda tunyiigira kye mba mukola. Nagamba Dr. wandiika omuzza ekiruddu. Omugamba agende wa Dr. amuzza ekiruddu. Ne mugamba musawo mumubadde munkolako. Essaawa zino oli mukugamba. Mbuno ate nzina ekiruddu omuntu eyankolako. Najjako ettaawo nga bw'ayomba ng'alina obusungu bungi. Agende n'akuba essimu erakyo bwe yalaba ebbaluwa zino nga kuliko ebbaluwa emu ensindisa erakyo. N'akuba Dr. Komakeshi n'akubayo essimu amubuuze nti nno Lydia aliko eyo, Lydia yazzeeko eyo ng'ayagala amugaane. Amugamba era addemu ansindike wono dokita onoono eyankolako obubi. Anna. Yagenda ekintu kinnuma nnyo. Nagenda ekintu kinnuma nnyo ng'ayagala ono dokita oli amukubira agaane bwe ngenda gulagaana okunkolako ansindika ewooli. Namugamba dokita mbadde nzijja wano emirundi n'emirundi. Namugamba mugenda kunnongoosa. Essaawa zino ngobye nzire ewa dokita ate eyankolako obubi. Najjako ettaawo nga musajja mutini muwanvu muddugavu. Bwe nabuuza n'agamba ye dokita Kamulegeya nga mutono muwanvu. Namugamba dokita n'ayomba waliwo Nansi omu yali atudde sayidi eno. N'agamba beka eby'obuziga bw'ekirago
obedakaba mbali mubulu mikumbe bantu bopana da koyo dr kamlege amchimanye mnamdwaira mubulira mubambega nestu kabagano kunkolako dr yo bendaliva mudwaira die dr stemuesi yagamba yenze gomwe sibako samlongo sawo munali ne dr kamlege nenzinjukira ngoyo dr gwagamba kamlege yone sawazi nali naguru Nentula ne mujukira bankola ko babiki nge mbaganda bafe mwenna abatulaba ensonga za Lydia muziwulira emivuyo gyabasawo bawano mujiwulira emivuyo miyitirivu omuntu omukudde amannyo amannyo omenye ekibuno kya munno muteese engeri gye mulaba engeri gye muyinza okukonekitinga muberenga mutereeza embeera naye ate gwe n'oddamu n'omugamba leetayo miliyoni nnya kitundu naye ng'okimanyi bulungi nnyo omuntu ng'ono n'embeera ne waasula mulabawo n'embeera gy'alimu egiraba tasobola kuvaamu miliyoni nnya na kitundu tekisoboka tasobola teakola wa ye lockdown ye biki ne waba tewali lockdown omukyalo ono talina kyakola taina chakula kireta miliyoni nyakitundu nego yagala mmajjako so eno tugende maso nembayo benavayo nembera unganyi nogule dakala buli lunaku buli wiko inogule dakala wa time nation shwera shukuru manyinyi naina ka business ne ka gwao nyingi ni lamba manju akulya kwa sigeza ako wadde bageza ako gaya to sabala ajabu nyi Tocha sobola kulia. Sobola. Eh? Kulia si sobola. Nyabunyita naruda tinana. To sobola bote kayo bulu mi buba bunji. Nafuna bufunyi bya kunywa shoka shoka. Kati watu ni bya koma kuchi. Ongame mwage ne watu ni. Olemele ne tugenda barua ne gende wa dipipi. Dipipi na pita. Nenga matugenda kukola ko. Naya kuganera neta zemirundi ne mulundi bamera bakugamba tujja kuita mpaka leero ne situka ne ngende omukyala DPP Workers House ne ngenda ne mpaye baluwa endala ng'egamba nsobola okukolwako ne bangamba tujja kuita yene yokuwa Workers House kuvamu akaguwedde mpaka leero Ubikasena bagamba tujja kuita. Na tusituka wike wedde nengende mulago. Nensinka nomre omukulu w'eddwaliro. Na mugamba dokita ndi mbulumi. Najja waneno. Oluba mwalumenya ndi mbulumi. Omwaka oguwedde mpaka leero. Okuva ogw'okubiri ndi bwagenda agamba tujja kuita ne neetala emirundi na mirundi. Sente tewali. N'otuuka ogenda ne weewola n'ogenda. Ne waitawo wiiki ne bagamba bagenda kuyita olwasembayo sekuritale we n'agamba nyaba todda mukujja wano nga tetukuyise ne bagamba lwaki temunyamba ndi mubulumi nsula nfa dokita yali anywe nze ndi mubulumi tugambye tujja kuyita paka leero tebiki tebampita kati ki kyosinga okwagala kye nsinga okwagala njagala obulamu bwange buddewo nzijanjabwe naye nga si mulago mulaga essaawa zino njitya Wike wedde nazeeko emulago omukulu w'eddwaliro n'ambuuza ebbaluwa ne nzimulaga n'engamba kye tulina okukola nnina okwegulira ebyuma afune baddokita abananziramu n'ebyuma nnina byegulira ebigenda okundekesebwamu mbwoli kitwale nti yali mufere wano taliiwo bamuzza kiruddu ne mugamba dokita yali wano yankolerako wano ngamba tya nti yali mufere omukulu w'eddwaliro bwe ngamba Nali nkyamunyonnyola bannamawulire ne babagobera ebweru. Abakatambyako mwakalabako. Kasipaka. Iye. Tebabaganya kuyingira. Ne mugamba dokita. Saba zino dokita waali ali anywa. Ne beyankolako nabo dokita Lakulu ne dokita Kasande mwebali bano mu mulago. Tuyimuka ne twambuka bakolera wali ku department wali ku olosajale. Dokita Kamulege yali Naguru. Dokita Shemuwasi. Ali kiruddu ne mugamba lwaki bba tebajja mu maaso gange ne balaba kye bankola ne mbeera nga nzijanjabwa ne nfuna eddwaliro erinaasobola okunzijanjaba kwakati essaawa zino mbatya
banaba ankola ke sawa zino mudwaliro mwebali katsinza bawa bulamu bwange kati chicho oyagala chikolebwe oyambibwe njagala badira mfuna dwaliro ddala mulageri sasula ngende banzi janja bakwa katsawa zino mulagonji tia tenga ndi mburumi mulagonji tia nsinzi za nsinza sanza ndi mbabanja. And rally the living water, the valley of blood, I couldn't see my uncle, the matter. My man, you said, no matter, the not splash, no novice. The better about you for my imagination, you are quite sick, so well. But I'm never wounded. Because I don't know if you are good. But you wake, you look good at Dagger, and try to turn a moon to me. But you wake, but you wake. Dagger, I didn't have a moon, you didn't wear it. No matter how well I send a business, I can't walk up. Mama yadi anpani na yuka mimi mama yino mbane ngantele na milioni mbili zonna nazinzi njanjawa na okusinywa mtu zonna nazimbao na nyingiri ya na mama yake singa sasula nsawazina ninafuna yemi okunywa nsawazina ndagala na msunja nyo na mbane kundua lidera ngwa msunja chilela chileto msunja wa ino gena mbali na njanjawa. Baganda bange embeera yeeyo eya Muganda wa Feridia banna yenna gwe kikwatako yenna gwe kikwatako tubeere nga tuyamba omukyalo ono yenna gwe kikwatako dokita yakola ku mukyalo ono dwaliro lye Mulago abe Mulago mufeeyo mubeere nga mutereeza embeera eno zino nsonga nnafu nnyo ku Mulago Mulago ennamba muveeyo mubeere nga empapula zammwe zizino wano ziziri wano omukazi ayonona sente genda Masaka simayi genda eno de Naguru biki biki talina sente yekennyini kakati baganda bange yenna gwekikwatako mu gavumenti oba mulagaawo beera ng'ovaayo ku nsonga nga zino ati kitegeeza ate ono yekka waba avudde kitegeeza balala bangi abali eyo abali mu mbeera nga zino bino bulijjo bye tubagamba tiline gwanga diri bweriti mune mugamba nti babuloga bakongerera egwanga lino naye bibino omuntu oli mukuyiga buyizi ogudde mu kibuno kya munno erinnyo limuli erimuluma ate gwojjeemu amannyo gonna kakati kikyoba otegeeza kitegeeza tulya oluwana kino ekiri munyinda kati nafunye senyigwa ino nyiriza saidiemu muno mulimu ekinyama kyabise nyinda paka wano kiri mukwambuka muliiso baganda bange nsaba kujema musengereko kusenga nzijanjabwe bamafina abakulu president Museveni abakulu wenna nsaba muveeyo njagala nabwenkanya musango guno Mulago sagenderayo bwerere nagisasula nesalawo nekolabwe oti okutesikyobola kintu kinsi nakibulako kati bagambe saawa yonna okuva kati nsobola ofuna kansa kyokka kansa tawona tukasigwe yamweretera simuletangako kyokka abaminkolako bo bali abanywa bakolagwa okuntiisa tiisa mukasita mbaloopa sabakunya anange abasobola okuyamba omukyalo ono baganda bange tumuyambe dokita wange ow'amannyo ngenda kunoonyaako kuleetera omukyalo ono ngenda kunoonyaako ensonga z'oba ozisobola ozikoleko weziba tegisoboka otubuulire because tetwagala muntu akola ki agamba nti mumuleete ngezeegezeeka ensonga ze baamugira ekibuno ne bakimenya baamumenya oluba nga bamukuula amannyo kakati muganda wange oba okudde munna amannyo n'omumenya oluba ddala ki kyoba otegeeza oba oyiga buyizikiriza nti oyiga malamu nga nagonna amannyo gaali malamu tegaali nti bajjamu balwadde kibuno ne bakimenya era nabuuza dokita Mulago yangamba dokita omukulu w'eddwaliro yangamba omuntu basobola mulongoosa emirundi ekkumi ne mugamba dokita kituufu naye bwankolako obubi nonongoosa bubi nenzijja nolaba ensobiyo nolaba ensobiyo nongamba kankuddemu sifaayo naye dokita kyemwesi bamaze okummenya mbatuukiridde nyambibwe bali mu kuntiisatiisa bw'obeera gwe osobola okuzzaayo obulamu bwo
Sawa zino mbadize nti no banzire mu bobera gwo kisobola. Kisoboka nagamba ne. Namugamba kati chendiko. Baba ndamu mirundi ya 10 ne yagamba bo muntu bablongo sane mirundi ya 10 ne mugamba bola benso biyo ngaba wa menyo nkunda bino ngamba alfu na yakasenda tuno tuno tulabe chokola tutesa. Ne ali mukundi sate sabanja bavudde yo kunyamba. Baba vaya ne bakubira doctor ngaba wanguzi. Ndo omu namawulira omu yamugamba gona chitokola ngaba no. Namawulira omu namudamu namugamba. Saba chemanyu kunsiku no sigwe Katonda. Katonda baba yategeka enfa yange sifuddeyo. Omuntu ali mbulumi kye wakola okimanyi. Ekifo ky'okuvaayo omuyambe oli mukwagala onguzi. Namugamba dokita saagala nguzi. Namuddamu yaggwe oli wa myaka emeka. Munnamawulire omu oli wa myaka emeka lwaki tokola nga banno bwe bakola ng'ayagala abawe enguzi ebintu byange bisirike. Munnamawulire namugamba nedda njagala bulamu bwe. Katonda yasinga okumanya ku nsi kuno. Lwaki muli avaayo okunyamba muyita namuwa enguzi nebisirika buli avaayo amanyi kye yankola yali mukunkomya bukoma ndowooza mmala kufa. Bangi buli avaayo ng'amusirisa buli avaayo era oyo dokita ali mukutiisatiisa munnamawulire omu. Namugamba gwe bamugezi ova mu bintu bino buli bamu era nekwasa nnyo nayogedde naye namugamba nnyabo ova mu bugezi ova mu bintu bino. Namugamba lwaki mbivaamu kye yankola akimanyi ayagala amugulirira bife buli agezaako naye nga lwaki ankola bwatyo. Nsaba kunyambako nsaba bwenkanya musango gwange Pulezidenti Museveni mukyala afande Nakalema abakulu abasobola ovaayo mu gavumenti nsaba bwenkanya musango gwange epapula nzina babankolako weebali nsaba zino ndi mukutiisatiisibwa ntambulira na mukutya. Alright. Tweyanza nnyo tweyanzege mwebale nnyo mwebalire ddala bwetobwetubadde tubadde powered by Sozo Prepare Consola bagamba oba olina ebyomunju ebyawaka ebyajjimu byalesewanga byomubeera nnungi bakubireko obibawe bakuwemu sente nesula mota gamba gendayo akuwe motoka ku kibanja mpola baganda bange ensonga bwe zityo. So nga wezito tulijjo bulijjo mbagamba nze bulijjo mbaleetera n'abasawo ne babasomesa ku by'amannyo baganda bange mwebeereremu amannyo gatwalira omuntu gwe weesiga si buli ka kliniki koolabako nti gundi Nalumansi dental clinic simanyi Masembe omusawo w'amannyo ajja kukuuza empagi Masembe ajja kuwagala empagi azikube mu muliro azikuyiseeyo otegeere ekivaayo. So genda awantu n'omukyalo ono yakwata ekkubo n'agenda mu ddwaliro ettuufu eddwaliro ekkulu erya Uganda. Ne kaakati mbadde nsaba abakulu ba management ye Mulago muveeyo mubeere nga muyamba zino ensonga nnafu nnyo mubeere nga muyamba omukyalo ono bwe kiba nga kituufu kyayogera mubeere nga ensonga ze muzitunulamu tebyetaaga na kuwanvuwa nnyo. Era mufune enteesaganya oba aleetayo akasente akasaamusaamu oba management emujjanjaba deni kibeere nga kigira naye kiswaza nnyo nti eddwaliro lya gavumenti ng'eryakola ebintu bino kyannaku nnyo kyannaku ddala mwebali nnyo mwebalire ddala katulabagane next time tukwatagane next time naye mwebereremu korona mungi korona gyali sanitize wash your hands put on a mask. Take a cold mask. Mask. Mask is a must. Alright? Mask is a must. Take a cold mask. Oberengo olimu chintu. Ngawe ya gala. Yep. Imagombe teri mmeri. Tweyanza nyo. Tweyanza. Mwebali nyo. Mwebali nyo. Ebirowoozo by'owulidde mu programu eno si bya management ya Gossip Live wabula bya muntu sekinnoomu nga bw'abyogedde.